Zino zine emirimu mingi gye zituwanga ffe wano mu Buganda nti sizikoma ku muntu omu zitambulira ddala nti bw'omala ate okusunsula bw'oba toziguzizza bano b'osangawo abaguzi wekennyini oyinza okuzeetwalira n'otuuka e Kampala ate gy'osanga nabo bano b'exporta nga nabo bazirindiridde osanga akatale nako nga kali ki kali wansi nti luli twalinga tusobola okutunda kase kiro ya kase n'ogitunda siinyinga 14 oba 5 kati ate kita kyaliwo wesanga nti kati ate bwegenda okutunda bagamba siinyi 13 mu 7 4 kati nekiba nga ate kikosa nti emwanyi zino nga bwe nannyonnyodde zirina emirimu mingi gy'osobola okuzikola osooka otuuke ku katale kali mu budde nga buno walibaddewo obuyambi obw'enjawulo obuweebwa abalimi katugambe nti abalimi bano bali badde wabaawo kati nga ku miwendo gy'emmwanyi nga gavumenti erina engeri gyeyingiriramu ti abalimi baffe balabika embeera eno ebanyiga emirimu gye bakola abamu bali mu kukuba bbulooka abalenzi ngaabo be bakuba bbulooka eriyo n'abatema ebikajjo naye nga bali wansi emyaka 18 n'abawala abatambuza ennyaanya n'ennaanansi mumwanje bali naye bo baba mu maka n'okutya okwo kubanga ate omukulembeze w'eggwanga yagamba P7 senior phone senior 6 be bagenda kitegeeza nti ffe tukyali ewaka ebbanga ddene ate nga tetulina bye tusoma waliwo ebintu ebitusoomozanga ffe naddala akawuka ak'emmwanyi ate bwe katuuse mu budde buno obwa COVID ekyo nekibeera kika kubanga eddagala lyennyini tetulifuna mu mbeera efaanana bw'etyo ekintu kino nekibeera nga kitukozesezza nnyo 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 mu mbeera yonna si ddagala lyakawuka lyokka ebigimusa COVID atuleetedde ekizibu kubanga ne bwogamba nti kaŋŋendeko ku dduuka erindi okumpi tosobola kusangayo ddagala lyokola ki lyoyagala n'embeera efaanana bw'etyo nebeera nga etutwalidde ddala wala ekirala wabaddewo abantu abatutuukirira nga batuwa ku magezi naye mu biseera bino ebya COVID tetukyasobola naddala ng'abalimisa babadde batuyambayambako okutugamba wanokola bwoti wanokola bwoti ekyo tekikyakola ki tekikyasoboka kubira gavumenti n'ebitongole ebiyinza okubeera nga bituyamba nga World Vision ejja muno n'esomesa abantu n'ekola ki naye nayo tugikubira omulanga etwale omutawaana etuukeko eri abaki eri abalimi beewulira nti abo basobola okukola ki okukola balimu kuteekawo obuteesi bukiiko nga bukoma bukomi mu bubondo ne batuukeko ne wansi batulambule embeera ya COVID etuyisiza bubi nnyo kuba tetukyakola tuyisiza ddala bubi nnyo Thank you.